Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abenzikiriza endala mbabuuzizaako nnyo mikwano. Mujje balejje mutuusako engalo buli omu gy'asinzirira okunoonyeza abantu be ekyokulya. Amannya nze Shifah the Hustler, nga nvuddeyo okwogera ku vidiyo y'omukyala Mase Hope Shifah surprise gye yakamala okukola. Ey'omwami yalimba omukyala nti amuzimbidde gorofa naye nga mbutuufu ennyumba teriiwo. Nga mbutuufu n'ennyumba eyabaddewo gye twalabye esobola okuba nga yabadde ya muntu mulala oba nga neighbor. Ng'omwami ssente zonna yazikuba ku mumwa. Vidiyo eno yaddemu ebintu bingi. Yabadde enakuwaza, yabadde ekaabya, naye ate ng'ekwasa n'obusungu. Ngenda kwogera ebigambo bingi kooko, naye ekikunyumidde mukwano oba ky'ofunyemu ekyokuyiga kitwale, ekitakunyumidde sitati kireke ante tojjajinga bubi. Mukwano gwange Mase, embeera gy'olimu essaawa eno ngitegeera, akaseera kazibu, naye nkusaba tewenakuwaza, bintu bikwase Mukama Katonda. Buli kintu kigenda okujja kiba kizze nga kirina ensonga lwaki kizze. Kino ekintu Mase tekyazze mu bubi. Katonda yabadde alina kyakutaasa, ante ekibi ennyo kye wandifunye mu maaso okitegeera. So oyise engalo mu maaso n'ogamba alhamdulillah, ante era nsuubira ng'alina kyakuteekateekedde ekisinga ku kino kye wabadde olowooza nti kye kirungi. Kusaba Mase ogume ng'omukyala w'abeera. Nga wamalirira okukwata ekkubo n'ova e Uganda n'olinnya ennyonyi n'ojja okole. Kusaba oba omukyala omuvumu. Yongera okuguma, yongera okwekwata ku Mukama Katonda, bino ebizibu byonna biggwa. Katonda yagenze oleeta embeera eno ng'alaba ebbanga lyo mu butuufu liweddeyo, kuba wagambye wayongezayo contract yo ng'obuzaako omwaka gumu emyaka 4 giwere. Mase embeera eno yagenze okujjawo nga Katonda alaba ng'ogenda kukolerera bwerere emyaka 4 miramba, n'agamba kamukolera ekyamagero. N'akulaga nti omuntu gw'osindikira ssente si ye muntu omutuufu gw'obadde olina okubeera naye, ante era si muntu ku mbeera gye yakuyisizaamu. N'ayagala obusente bwo bw'omwaka oguddako obuseevinge. Ante era Mase nkugamba okyalina amaanyi, olina emikono n'amagulu. Allah akyakuwadde obulamu. Mukwano, osobola okurinwalinga contract n'okola emyaka emirala 2 ne gibeera emyaka 6. Gwe n'obala nti 3 mifu, 3 gye miramu. Woli watugambye embeera si ya mulembe. Woba wulira ng'embeera ogikooye, osobola osooka n'ogumikkiriza, guno omwaka ne gumala okuggwako. N'okyusa ennyumba, n'ogendako mu nnyumba endala oba oli awo, yeesobola okukubeerera ennungi. Woba olaba nga babadde si bantu babi nnyo, ogumiikiriza, ebbanga ly'ogumiikiriza lyeddene, emyaka 3 si mitono mukwano. Kati manya nti w'oli lwe lugendo lw'obulamu bwo olutuufu. Omusingi gw'oliko mupya, ennyumba wasitudde mpya. Manya nti kati bwe bulamu obutuufu bw'olina okubeeramu, luli obadde mu kizikiza, mukwano obadde tomanyi. Naye kati obulamu bw'otandise bwe bulamu obutuufu, ekyokuyiga wakifunye, wasomye. Mukwano wagambye nti omwami ogenda kukola otya, omwami ono yabadde mama wo, yabadde taatawo. Mase nkusaba weeteeke mu bigere. Watya nga wajja ku kyeyo nga bakuzaala b'omu tolina kika kyo, tolina ni nga nono omulenzi tomulabye. Ssente zo wandibadde ozikola otya? Ante n'ekirala mukwano, buli nkuba kyeyo. Kino kikuwa ekyokuyiga. Si kirungi kutereka ssente mu kkubo limu. Ekyo nkibuulira abaana bangi. Omuntu ne wobeera omwesiga 10 ku kinnaakyo, kale mutereseeko 80%, 20%, funa walala woogitereka. Embeera eno enzibu webeera ng'ezzeewo, liri ekkuba eddala osanga lisobola okuba nga liramu, gonna tegasobola kufa mulundi gumu. Mase, kino ekintu kyabadde kikulaga nti kya bulimba n'obulimba. Mu butuufu omuntu azimbye eggoloofa, abantu obaaniriza otya mu kyungu enkuba n'ebakubiraawo. Omuvubuka ono alidde ssente, naye ate mwate oyinza n'okwekaaga nga talina na kimu kyakoze. Kuba singa ssente abadde nga
aziganyulwamu naye kankyogere ntyo ewaka wandibadde waliwo enkyukakyuka. Naye omuntu nga toyina bwongo bukola ssente mu butuufu ne bw'omuwa ekkutiya ya ssente era agirya neggwaawo n'asigala ku zero. Ezo ssente nsuubira nga talina na kimu kyakoze. Omuntu nga toyina bwongo, ssente ne bwe bagikuwa nga togyongereko era ogirya neggwaawo. Ekirungi mu maaso bwongo obuyiiya okyabuyina. Yiiya kola kati manya. Ssente funa ekkuba eddala mw'oziyisa mw'ozitereka. Oyo mufiise. Mukwano gwange nenkunenyaamuuko ante katudde ku sayidi endala. Mmase omuntu yenna ng'atandika okuzimba buli kadama gy'oli oba nkuba kyeyo yonna gy'oli kino kimanye. Omuntu ng'otandika okuzimba kanso ekwagaza pulaani. Mmase bakubirako ku pulaani ye ennyumba ne bakugamba nti yeetagisa ssente weeziti ne weeziti. Pulaani ye enju ogiyina. We wali otandika okuzimba oyina omuzimbi gwe wayogera naye n'akubalira ebintu ebyetagisa okuzimba kalina eyo okuyimirirawo. Kuba woba ogenda okuzimba ennyumba mukwano gwange wenna ali eyo, oyina okufuna omuzimbi n'akubalira, akubuuza oyagala nnyumba yenkana etya. N'akubalira amabaati wegati broka weziti mitayimbwa wegiti buli kimu n'akikubalira. N'akuwa ekifaananyi kya ssente ky'olina okuba ng'oyimiriddeko. Mmase ekintu ekyo wakifunako. Ante era mmase kino kyandikuzibudde amaaso omukulu ono wandimugambye nkwatiraayo ka vidiyo. Ennyumba ngirabe bulungi emabega ne mu maaso. N'olaba oba emiti egyo gye yatugambye egyo gyabaddewo egya ffene n'olusuku n'ennyumba enkadde ne ka kompawundi oba weebiri. Ye bannange mmase ennyumba bulijjo gye bakuweereza background olaba ng'erinawo w'obadde osuubira ennyumba eyo okubeera. Ebiseera ebimu tutuule nga twefumiintirize. Ante era n'ekirala tosobola kukola kintu nga kino. Kuba eyo nalabyeyo kyalo, n'ozimbako kalina, osanga nga yeebaddeko yokka oba oli awo, abantu ne batajoogerako. Mmase wava ku kyalo nga toyina bantu boyogera nabo. Ne woba wali toyina bantu boyogera nabo, eno social media gye tuliko ofuna abantu n'osanga abawa n'abawa kosangira nabo ku kyalo kyo. Era bakugamba mukazi munnange weebale kukola ng'ositudde ekizimbe. Wali okiwuliddeko oba wali okifunyeeko? Waliwo embeera mu butuufu nawe wennyini gy'oba oyina okunoonyereza n'ogamba lwaki kino kiriwo ekiti ne weekiti, lwaki kiriwo ekiti ne weekiti. Omukwano tegutuziba maaso kutuuka ku kino. Ye mmase ssente yonna omwami abadde ayongerako ku ssente oba ssente ebadde yiyo gw'obadde ogenda okukola ozimba omala omuwase. Yeeyo ku kyalo gye mubadde muzimbye kalina eyo kuba nawudde kubaddeko n'ennyumba z'abapangisa. Omuntu kyabadde agenda okujja apangisa ennyumba kuwa $10,000 omwezi. Kanjogere ssente ntono nnyo mu kyalo. Obadde osuubira okufuna abapangisa? Mmase obaddeko ku kyeyo ebbanga eriwera myaka 3 otambudde ku social media. Mmase obadde tonyonyerezangako ku bantu abasomesa ku binene ebintu by'okuzimba oba ku bizinensi ez'enjawulo. Nze nina kyano gyengoberera, abantu bengoberera abasomesa ku bino ebintu by'okuzimba. Nina lumu vidiyo gye nalaba omwami ng'abala entandikwa ya kalina. Ng'ebintu byokka bye yabala omusingi ogwo nga guwedde gumala ennyumba ey'ekirooto kyange. Era omwami ne mmugamba kalina ng'eba ya bbeeyi, n'aŋŋamba yes okuzimba kalina oyina okuba nga weesibye 2. Mmase mu myaka 3 tosobola kuzimba eyo kalina neggwa oba netuukaawo nga weeri. Nawe ekyo mukyala munnange otuuka n'otula n'okitunuuliramu ddala okisobola. Olowooza ssente mmeka eziri awo? Olowooza eyo kalina ezimbibwa obukadde 10 bwokka z'obadde tonnakola na kukola? Ebiseera ebimu tutule nga twefumiitirize tunoonyereze ogambe naye ddala kino kituufu? Yakusiba akatambaala naye nawe wandibadde omukyala omulabufu.
siganye nti omukwano guziba amaaso naye otuula n'ogamba naye tekiteekeddwa kubeerawo ekiti. Omanye ebiseera ebisinga bwe mba nfunye ebintu nga bino mbisheyalingako n'abantu ab'enjawulo, mulimu n'owulira endowooza ye naye bana yenna mbesinga yayombye kumpi kwagala kuvuma nze yabitadde ku siteetaasi. Naye nina mukwano gwange mugenda kubeera muwulirizako ku ddoboozi lye, naye yakomentinzeko ku vidiyo eno. Ninawo n'omuzimbi, naye omuzimbi ndowooza nja mugamba bugambi atubalire kalina eyeggwera mu ssente nga mmeka. Nekyo ekifaananyi mukifuneko. Kalina si yakuzannyirwako kuba ebintu ebikola omusingi bikuzimbira emizigo ng'esatu egy'abapangisa egiwedde obulungi. Kitegeera mikwano tubeere beegendereza, tubeere balabufu. Ssente y'ekyeyo eneemenya, ssente y'ekyeyo etuuyanya, tuyita mu kusomoozebwa kungi. Mu mbeera gy'otasobola kunnyonnyola muntu kutegeera, naye bambi ba boyfriend ba mwami bakwano bange mwenna ani wa Luganda bikoze bitya. Mukwano nga bakusindikira ssente y'ekyeyo, mutusaasire, muvaluwinge ssente zaffe, mubalirire. Gw'oyinza okuba ng'olaba bakusindikira mu ddidi n'ogamba afuna zakkakeeka, mukwano gwange oyinza n'okwekanga ng'omuntu oyo azikusindikira ali ekibu kimu. Olaba eno ne w'obeera nga bakuyisa mu mbeera ennungi tewabula bikusoomooza, ate n'ekisookera ddala omuntu okuba nga toli mu ggwanga lyo kintu kizibu nnyo. Kambaweeko ku mukwano gwange ono naye mumuwulirizeeko, naye nga mbagala nnyo, mbagaliza ebisinga obulungi. Mmase guma mukwano, Allah ali wamu naawe sweetheart. Nawulidde ananaagira mbu baleete poliisi. Kati kangubuulire Shifah, olaba kalina eyo tosobola kuteeka wantu kalina nga toyina pulaani. Bamubuuza ne pulaani y'ennyumba eyo nga tagirina. Twetuzimbyeko ozimba akayumba bwe kati poliisi negera kugamba twagala pulaani ya wano. Kanso yakuwa pulaani. Kati lwafe abazimba kaluumu kamu kashuuyi kimu batusaba pulaani. Alina pulaani y'awantu awo. Mbu Shifah leeta poliisi. Shifah alina obujulizi mbu wadde osindikira omulenzi oyo ssente. Shifah alina obujulizi bwe poloti yiyo. Alina obujulizi nti eri mannyago. Abantu amateeka balowooza bagakwata ffa. Ekigambo process by process kirina meaning nnene. Mbu Shifah leeta poliisi. Shifah asinzirewo okuleeta poliisi without evidence nti poloti yiyo, nti ennyumba yiyo, nti ono mwami wo ng'obadde osindikira ssente. Kati oyo omukazi asobola okugenda mu kkooti n'agamba nti mpawabira bba wange, ng'ate ekigambo husband kintu kinene, mwami wo wa ndagaano, mulina certificate yo neraga nti ono mwami wo. Lwaki omuyita mwami wo? Mbu Shifah leeta poliisi. Nagambye ono omuwala atumanyiira, amanyiira audience maani.